Chisoboka. God's positioning system requires for two things mainly. One, trusting him. Two, obeying. Should we add the third one? Taking action. Katonda bwaba alina wagenda okusimba. Wetaaga ebintu bissatu. Ekisooka, mwesigenga mulalu. Beranga atategeera Mukama bwaba ayogedde. Ekyokubiri, gonda. Mugondere. Ekyokusatu, kola kyagambye. Ndoza si bizibu nnyo. Ekimu, wesige Katonda. Katonda tasobola kuwabya. Katonda tasobola kulagirira kkubo lya kusuula mu kinnya. Katonda tasobola kusindika mu kuswala. Tasobola. Mwesige osuka okutegeera kw'abaana b'abantu. Buli lwe tutategeera nga bo kye kituyisa abalalu.